Zanate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe. Amawulire agava mu ggwanga erya Rwanda n'eggwanga erya Democratic Republic of Congo kigambibwa nti waliwo abajasi abavudde mu ggwanga erya DRC ne bayingira mu ggwanga erya Rwanda era kigambibwa nti abajasi bano omu yakubiddwa masasi era yafiriddewo ate abalala bo bakwatiddwa. Okusinziira ku statement okuva mu Rwanda Defense Forces RDF kigambibwa nti abajasi bano abakongo basaze boda ne bayingira mu ggwanga erya Rwanda kumpi n'ekibuga ekimanyiddwa nga Lubavu. Kigambibwa nti abajasi bano babadde balina amafuta, babadde nga bambadde engoye ez'amagye, babadde nga bambadde bulletproofs, babadde nga balina emmundu ate n'ebyokulwanyisa eby'enjawulo. Okusinziira ku RDF kigambibwa nti abajasi bano babadde nga bakutte emmundu eza AK-47. Nga babadde na magazines ez'amasasi ate kigambibwa nti abajasi bano babadde bambadde vesti nga beebikiridde bulungi nti bali ready okubanga balwanagana. Kakati okusinziira ku Sylvain Ekenge omwogezi w'amagye ag'eggwanga erya Democratic Republic of Congo yavuddeyo n'ayanukula n'agamba nti aga amawulire abadde tanabagategeerako. Bino byatuseewo oluvannyuma olw'okuba nti waliwo obutakanya wakati w'amawanga ganabiri, eggwanga erya Rwanda n'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Kinshasa erumiriza Rwanda okuba nti esupportinga abayeekera aba M23 abamaze banga ddene nga balwanagana mu Eastern Democratic Republic of Congo, era kigambibwa nti abayeekera bano bagamba nti bo bajja kulwanirira abantu baabwe ababeera mu Eastern Democratic Republic of Congo. Ate Kigali yonga evunana Kinshasa okusupportinga abayekera aba FDRL eranga abayekera bano bebatigomya government ya President Paul Kagame. Era kigambibwa nti okulwanagana nate kwa ddamu ne kubalukawo kumpi n'ensalo za Uganda, era kigambibwa nti kino kyaleetera abantu abasoba mu millions okubanga badduka mu maka gaabwe eranga tebakyamanyi eka ne mu kibira. Okulwanagana kukyagenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo kigambibwa nti embeera eyongedde okubanga eyonooneka nga waliwo obunkenke wakati w'amawanga ganabiri naddala ku nsalo za DRC ne Rwanda, nga waliwo ebyokulwanyisa eby'amaanyi nga buli ludda lugamba nti terujja kukafiiramu bateekeddwa okubanga balwanagana. Twalabako President Felix Tshisekedi nga ye President kati omulonde anaatera okubanga alayizibwa mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Yavaayo n'alabula President Paul Kagame n'agamba nti ajja kubaako kyakola ekyamaanyi singa anaddamu n'alondebwa nga President. Bino yabyogera mu campaigns era yaliko ne ku interview eya France 24. President Felix Tshisekedi yavaayo n'agamba nti President Paul Kagame amulumiriza okubanga supportinga ekibinja ekyabayekera aba M23 era n'agamba nti ajja kola olulu mba ku ggwanga erya Rwanda. Enyonyi eza Sukhoi fighter jet nga zo already zikyaliwo ku nsalo za DRC n'eggwanga erya Rwanda. Wabula ate ku ludda olulala President Paul Kagame nga tutandika omwaka guno yavaayo mu bubaka bwe n'alabula President Felix Tshisekedi n'agamba nti tamutidde, n'agamba nti kyonna kyamwagaliza ajja kukifuna, ate n'agamba nti ebintu by'entalo yabirabalaba dda, n'amulabula n'agamba nti tatidde wabula waliwo obunkenke wakati w'amawanga
gano abiri ngo kulwanagana kuchagena masomo Eastern Democratic Republic of Congo ngabajekira ba M23 bakubiwa bubinyo tujukira bulungi nti namaje aga South Africa aga SADC already gatu se mu Democratic Republic of Congo ngagano kagena kwegatibwako amaje aga FARDC ebibinja ebyabayekira kuri Wazalendo okuri FDLR nebibinja ebirala ebyasalawo kubanga byegata ku maje gano aga FARDC okulwanyisa abayekera aba M23 obunkenke buchari wamanyi wakati wa mawanga gano era kigambibwa nti abajasi bano ababiri aba FARDC bakwatiddwa abajasi abigwanga eria Rwanda era pano bali mu nkomyo wetwogera naye ngobunkenke bwo buchari bwamanyi twarabako ekimotoka ekyamanyi kyali ku nsalo za Rwanda era kigambibwa nti kino Rwanda kiteekawo okubanga erwanyisa abayeke abajasi aba FARDC singa bagezaako okubanga bakola olulumba kugwanga lino erya Rwanda. Stay tuned and don't forget to subscribe.